Back in the day, chasaska. But of recent, in the recent interviews, okuva what omaka guna gwatadika, Papa Mesach Semakula will wetum sans what sinkana, the togera kona ye, atubuli anti mujoga joga nyo band music. Mwine jogo jogo, there is a way you rough, badly talk about the way you know the band industry, band music industry is. Because you don't know. Temumani, temuina chemumani, nemuria omovuluga vuluzinga abantu. Oshitegera, onakuraya tu kwateganye kona ye, wabada tongoze chivuluche, echa my bestie, e de. E Papa Mesach, agenda kuwela nga tukolela echi vuluba nange. Njaga tukende tumusupportinge, njaga tukende tumuwagire. Wabula onakuruwaya la sifefeka, abana mauli abagenzo kuwela kwegama nga tumulaga lavu. Wabula, ne former band members be ekibiina kya Eagles bavuddeyo ne bamwegatako. Baka papa, tukimanyi. Ebintu nga wabimanyi bitambula. Abantu funa obutakkanya, abantu tubeerawo ne tutuula ne bigaana, n'ogatta n'oyunga ne bigaana. Naye kino ndowooza kye kyandibadde tukitugatta ng'ekivvulu. Tuddemu tuwate tusobole okubeera nga tukwatagana, tuddemu tandika okukola. Olunaku lwaleero tukwataganyeko nabo, katusooka tubalageko ebigenze mu side eyo, tukome whatever. Mwami Ronald Mayinja, webali kucha. Webali kubante uliwa na kupa passport. Tutambu dolu gendolu wangu kufaje tuvude. Tewali nsonga yona yona. Nga wali uche endimu. Nga Mayinja to inakubawo. Tewali nsonga chintu chonacho inakubamu. Nga si inakubawo. Echo nedda. Zekulu wange mutima gwange echo nedda. Era webali kubante ni simu yange wajiwade chintu. Wa no oli wano mukama akumpera omukisa ogw'amaanyi buli kintu kyonna kitambule nkakasa kino kiddamu ebibuuzo by'abantu bingi between me and Ronald Mayinja we are brothers era we will always be brothers ne bwe tuliba tufudde tulibeera baluganda mu ngeri yonna njagala okwebaza Honorable Geoffrey Lutaya katwebaze Katonda okutusese tula kudala kulire sanyu linji nti nange bwe mbeera awo nga wali wanzoganya nine simu gyensobola okuba ne ngamba ne Honorable toyina ayo simu mpanvu esobola kunyamba kuona ntawanya kati omuntu oyo nagamba niyo ya ruleta nti gundi nti oyo tumugire bwe tutine bwe tuti banange ebintu ebyo bikulu nnyo mu bulamu Mwami Lutaya congratulations sifunanga mukisa mu butongole nga bwe tuli wano okuyozaayoza olw'okubeera nti oli mukiise wa Parliament. Amawulire genfuna abantu bakolera. Nedda abantu bakolera era tojjanga okwo. Abantu abo batuwagidde ebbanga ddene. Omulimu gw'obakolera kirungi naye okusingira ddala weebale kuwa ssimu yange kitiibwa naawe n'okkiriza n'ojja kuba leero lw'osoose okutuuka wano eno ye Papa's Sport sebo. Wano wuwo ate kuyidi agenda kuyimbira wano Honorable Geoffrey Lutaya. Ndowooza ekyo kiddamu era ebibuuzo bingi eri mwenna. Tukitegedde bannaye. Kiddamu ebibuuzo biki eri mwenna. Bw'olabanga abooluganda beekuba engumbi zaabwe bakole ki? Baveeko gaviireko ddala ojja kuswalira bwereere. Tubadde tweraba emirundi mingi nnyo. Naye lwakuba bwe tweraba tetusobola kuyita bakamera nti tweraba. Tubeera bize, abeera bize naye ndi bize. Ambuuza kyambuuza ne mbuuza kyembuuza buli omu n'atambula. Emabegako nga bwe twali tufunyemu obutakkaanya nti abaakifyweringa ennyo ate kudda kikenu batulaba tuli wamu. Kyagamba nti olaba ng'abooluganda bakaayana nti so okusirika. Mayinja, Ronald Mayinja yali mukama wange mu Eagles. Ndi Mayinja ayimba oluyimba lwa nsasiraako lwe lwantwala mu tripu e Masaka twakolanga emyezi mukaaga okitegere tukola emyezi mukaaga naye nga tuli kuluyimba lwa nsasiraako lita guma tugamba bamu kubambeereza abalisa ku famire yange tafaali ddene nnyo ku famire yange kyenza okugamba bino ebibirabo ebimu biba bya buntu okitegere tewali ewali perfect so mbebaza aba guys kyebaakola chakabi kuba nange ku mugongo gwange nali ku mugongo gwabwe ku migongo gyabwe nange wange ku migongo gyange wakubali wabandi ako ne Honorable Lutaya oyongera bo yali nje fujjo nga solo kuwewa te kigambo ekikujerega kati kigambo ekyo kyaleta ekikujerega ate ba serious akikwira mu ngeri ya kusaga nga takunyiziza naye gwe atanamuyiga tusobola kigenderako naye nga nze aya mumanyi nzire ebbali nenebuza kuseruga nti abadde ategeeza ki
Seruga nakinvunu lira nti kitegeza wechiti. Kira gobumu era nansabye abantu nti olabanga misa chinga rwana nikusasira. Tutekayo kicho. Uba bolabanga boluganda nga balwana. Tutekayo. Jifu waba yugede chintu. Uba Irene. Kulo tekayo chito kupanga fetuwa fuka wa Luganda. Nga misachi wabaga menti. Mumanyiga misachi. Mulimu wa manyiga kusasira. Mumutu uyoze. Mulimu wa manyiga Geoffrey. Kakati, waluwe chita wa chito kakati. Utu watu wakatuli bantu wakulu. Ede mituino bihandolinga nga bantu wakulu. Omwami Fred Seruga mukikiride bubaga mba kusasira ekisoko kujira mu birowozo ngola bikusasira obuuzera nga bombuuza ati mwami Seruga ruwa nekitegeeza abawaali bwe mba wendi mwami Seruga abawaali mwami Seruga tasobodde kubaawo abadde na lectures za abadde ino kukwasaganya ku university nabanga tasobodde kubaawo naye abaddewo mu mutima.